Anti nsonga ziba zakwega tate kati ziba zachi. Emboz amaulire entertainment ne yero katerega. Tuangiro beba za mwena mwena batulaba kumukutu Yero TV. Na yenga nyongiro bajikiza anti aliku kamera ye Gudu Sani pro producer. Tuanyengirira. Itawefula mugundi nyo. Nyo ina kajanja kanyo, mina kajanja kama promoter. Ntunde ne wano bachali, ne wana chali, baganga, ne wana ganga. Wabambe itaba soga, simanya musoga. Nenge chifo, tuliku kasiba lounge and event center. Basa nge wakusa itabukere road mukono. Namba yesi mzido musambu mukaga mukaga emu bili satu emu ngo booking ya chifo baina ebisulo baina abaweereza bumutunu lako bote nyonta yesoke wona oshitegede baina abana abamyufu balabika bulungi bakola masaji aliyo oshitegede masaji neche nazudde nti ekyankuddeko waya tebaina bode to bode masaji atenze bya bintu sibyagala njagala nyo bode to bode masaji. Anti nsonga ziba zakwega tate kati ziba zachi. Simanya ono mukazi wo. Kwanda abudde abantu beemu ola benyu nomu mwani ngamba kati. Nayenga na I don't know ono na inzo kwata ayagala ono kati atenga ono abulira bubingo ono beriranya oba mukyuse muke bifo. Mchuse muke bifo. Naenga ensongeri bweti singo oba ne girlfriend wo kati ensongeri ku girlfriend nakubira kasimu ya covid yenga ye eh nakugamba lero njagala kubira ko nawe yo ndi yero manyi njagala kuba ko nawe lero yo tiyotyo kati bwatuka mudachika nga 5 nafuna wakasimu akamangu nafuna ko programu emutute nagamba naye nkoma wu. Na ye nga ye yakubide nga yakatu nagamba nkomawo zino zilisanga mukazi zibala ziwera sawawo nga emu bbiri ezo yekiro nagamba sigenda sobola kudda kati njagala ombuulire mu nsonga eyo omuntu bwati aba oba kalenti ebintu bichuka mu kubambi oba oluso oba afunye tuteganyizibwa oba naye nga there is no nga tebamugambye kuno oba ofiiriddwa naye nga diro osanga badde esawo diro ye oba naye vibe ebera vibe kikaki eyo eletera omuntu ogamba mukanze mbeereko naawe oluvannyuma na neza zibwamu omwagala wasobola kyunga nga bya rio program esobola kyuka mukaseera ako kale naye otaba na chance ekuma okomwera bi nsokera ku kale neyanziza mwena abalabi ba Yero TV amanya zina program ya Yero TV already yo eina mati yo enasobosa kubanga tuli kafuna ekisinga okukwasa nako mwezi embera jongambya kwe kubera anti waliwo side enyigirizibwa naye nga tete yogera ye side yo ya boy Charlotte mu Uganda munafuse obuzibu nti yafuka ekizibu kati nganzo omulaba nze ni musi ojagunywa ddala omusi tosobola kungamba sente nga bwe zibula emirimu nga bwe gyabula mukama wanga nyombesa ku mulimu naye onkubidde no nga mukwano nzitira ya tisito lunaku lutya lumu nzijekaawo tusibe naawe tuyogere n'olodi n'ebitulina okwongera kunkumuki ku mukwano gwaffe wabula nga ate gwe oli musubuzi oli mu bizinesi zo ndala kitegeeza gonsazisiza emirimu gyange laavu ngenda kugirawo laavu wetagenda kubeerawo nti olwedde yono aba akitegedde bulungi nnyo nti mukujja wano agenda kuba alina by'agenda okureceivinga of course nti byasinga okwagalako ebitandikirwako kisooka sente ekyokubiri yeetaaga ku bintu ebikalukalu ebirabika ebiri ewuwo wajjukira ono omusuubuzi ono akubidde essimu nedda omunaku boyfriend omunaku bamukulu okusinziira kugondi ku bunaku bwe tomuwakana
boyfriend yomunaku bamukulu kusinzira ku kogondo kubwavuwe nze sobola kubanga nina esimu yange ya mitwalo 15 ninga omukazi oyo ajagala nga kimanyi bulungi nyo teke jayinza okozesa okunzi yake esimu kujja waka ebitundu byekyama olunaku emubise mukacho kano moba wala byafoka business kati gwo kujja okulabeka dakika 5 nagende wala kigeze already ainayo gondi ebinyo bye bisatu ze program ze satu zigenda kuvamo mitwalo 15 kati gwo munaku abalabi ba yero media gwo munaku bajja kukule simu omulala bajja bamukule mitwalo 5 omulala bajja bamukule address kitegeeza ki abata kuagala wabula kuagalako ebyo bitono byolina yachuse mudakika meka already ne simu njuuli de wano nti okubya anti kanzi je era mukwano gonga kamba era uri agondi action hello kanzi je mudakika 5 ngenda kujja mfune boda guy wanga ntuseyo mama mukwano gochi oyo mu bwangu dala kuita era ne mugonza no gonza abata njagala wabula aine ki kyanjagala ko wali kifuna atambula agende linda tanjagala wabula aine ekyo kitono kyayagala kunze wali kifuna atambula agende era waliwo fragments zogenda otandika okulaba nga muli mu love eyo kwe kuba nti oteekako gwe kenyininyini gwa agulirira obudde bumuyina okwogera ye airtime nedakiika kitegeeza ki nti agenda kugula airtime wa siringi 10 bakubiipinge kumacya ate gwe kikuwaliisa okugula airtime wa 12 oyogere naye naye ng'ayogeraga mpulira tujja kuddamu kubyo mu bufunze olinga agamba nti aba love yo eba 10% eba 1% tetwala iyo wuyo eye teba love oba oba bubi bwenyini anti kati kisinzi oyinza okuba nti gwe omulenzi ogudde mu laavu naye ng'omuwala ye just emizanyo azanya buzanya gweno neeno naye kituufu yeyini tayitamanyiwa walya ye ali muhitanga naye nga muli eri gwe okanya ku spendinga okitegeera abata kwagala ge mazima kuba omuntu akwagala talina kuba na budde nti ndi bize tolina kwegulanga buli kaseera nti gwoteekako eyatayimu omukubire ebiseera ebisinga yalina n'okukubira yalina okubirako ekyolumu sigakuba ababiipinge mpulira nga njagala kwogera naawe sinnabatuuka kwabwe ensonga eri bwe wakubidde munno mu kaseera ko otuuseewo n'omugamba muno n'omugamba essimu mukaseera ko n'ofuna essimu ekubira obanga ekusaba obanga ofunyeko puroguramu mu kaseera ako n'omugamba nti nkomawo n'otaddira ddala ekituufu kyo mba mukyobodde ekituufu mba mukyobodde ensobi eba yange lwaki mba namukozeseza pulogulaamu enfu nekitasobola kati mubufunze laavu tewaba laavu era tewaba kitegeeza lwo kyakwagalako kyayagala okufunako just toba anti omwavu tetuganye ayinza okubanga ono nga kyagambye ati ayinza okuba ku byolina waliwo kakwegombako kyayagala okozesa akole ki akugjeko